Biswaza tetumanyi oba bituufu oba si bituufu naye ng'ate twakizudde nti ekiriwo Zara Toto afuka ku buliri ankowe alese bwino Uncle Benja atuwadde bwino natugamba nga omukyala mukulu amanyikiddwa nga Zara Toto bwafuka ku buliri mpola mpola tukwanirizaako mu kutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso namwandikibu ya Maxudi Junior webale kuba nti otambula nange webale kuba nti ombeereramu webale kuba nti yes osubscribing n'otambula ffenna mpola mpola nkwagala nnyo bradi wange yensonga lwaki nasala okuba nti nkuweereza olunaku lwaliro getufunaga njawulo nnyo nnyo naye nga ngenda kusaba bradi wange yes Bubu Music Award gye ziri Bubu Billboard Music Awards gye ziri sogera ku social media osooka obeere nti ozonyako mpola mpola then osooka olabe ekintu kabe kitambula getufuna Zara Toto afuka ku buliri bwe batugambye mpola mpola nate nga omuntu atugambye ali close family member we mpola mpola mwebale kuba nti mutambula naffe ngenda kusaba ekintu kimu gwe bradi wange atanaba kuba nti okikola subscribing kati tugende mu maaso nga tubikola kugambye subscribing otambule n'ababi kubanga naffe tuli yatigana uli wakabi otambula n'ababi olunaku lwaleero munsikirize ngende straight up the point mukyala mukulu amanyikiddwa nga Zara Toto olunaku lwaleero akiguddeko batutegeezeza nti omukyala ono afuka ku buliri era nga mutamiivu awedde emirimu n'akayaga akakubira ddala waliwo olutalo olugenda mu maaso mu famire y'aba Zara Toto mpola mpola era nga bano nno bagenda mu maaso n'okuba nti beeyabya n'okuba nti beeswaza mu mawulire olunaku lwali tusobodde okuba nti tutuukirirako ne tubuuza ki ekigenda mu maaso wabula tusobodde okuba nti tufuna ebintu ebyenjawulo era nga ebintu bino byennyamiso olunaku lwaleero mukyala mukulu amanyikiddwa nga Nalumasi Zara y'omu ku bakyala bahasola nze bemanyi mu Uganda Zara Toto y'omu ku bakyala bahasola bemanyi mu Uganda omukyala yono mukozi buli kimutuukako nga kinegative sometimes kinkwasa ennaku olumu mba saagala nakubiripotinga kubanga omukyala ono bambi avudde wala naye ate nga bwe twasalawo nti ye ekijja kye kinajja twasalawo kuba nti tubabituusaako sijja bakweka tetuli bakweka yadde ekintu ekimu nolwaleero tuze tubikutuuseko muganda wange era ngenda kusaba ekintu kimu obigumire bambe mukwano bino byetufunye Zara yonna gyoli kyemanyi ompulira ogamba Jimuso yambeera kinaye nga munnange tulina kyenakubeera wabula nina okuwa abantu abatuwuliza mbasaamu ekiki basobola kubalimba yadde ekintu nekimu nawo waliwo olutalo oli mu famire y'aba Zara Toto Zara okuba yafuuka superstar takyakwatibwako era ng'ewaka yafuuka lion is the giant atagambibwako mama we bakojabe n'abasigaddewo mbwakatiibwa atakyagabawo era ddala yadde avuma buli kimu mba yakukyalo yakowooli Zara Toto avuma buli mba yakukyalo tosobola kuba nti omwesalako era nga olutalo lukyagenda mu maaso n'okuba nti olwokwaja Zara yafunye obutakanya ne anko era nga bayisiŋŋanyiza ebigambo ebyaddala Zara agamba anko we anko gwe bayita Benja nti oli munnako oli mwavu muzibu mama wange omwesibako obwesibi oyinza okuba nga ne jjajja yakuzaala wala nga wesiba ku mama wange oli awo olabika nga bw'oyagala kisirani gwe tonaba kubaako w'oli osumbuwa bantu nze gw'osiiba mu bantu ng'onjogerako ndi superstar ndi ku TV ndi mu biroto byange so n'olwekyo gwe kojja simanyi anko wana leero olina okusobola okuba nti ofuna levozo mpola mpola Zara agenze mu maaso n'okuba nti abikola era tugenda mu maaso n'okuba nti tubiwulira mpola mpola wananno olutalo lwagenze mu maaso n'okuba nti oba olya lukwaja olunaku lubadde olunaku lwaleero Uncle Benja avudde natunonya natubuulira nti owaayi kambabuulire ebifa ewa Zara Zara oyo gwe mulaba oyo omukyala atalina nampisa agenda mu maaso ng'avuma abantu tamanyi ne bakama ba KNBS abaali bamugobye ne bamukomyawo olw'okubulwa empisa oyo Zara muwala wange naye aze ng'akola emirimu egy'enjawulo nga tunda akabozi ate no kambabuulire
mwe mulowooza mbuzaala mulungi nedda si mulungi kale mulungi mu feesi naye ng'empisa ze si nnungi zaala oyo mutamiivu era ng'anywa omwenge n'asula mu bbaala anywa omwenge neefukira naye ate ekyo nno tekyalibadde okunywa omwenge kyalibadde kitegeerekeka zaala toto gwe mulaba agenda ku tv ng'anywedde enjaga tasobola kukola mulimo gwonna nga tatamidde oyo mukyala gwe mulaba muyaga awedde emirimu era nga bamala okunywa enjaga ewaka ne ku mulimu ebiseera ebisinga afuuka mu mpale era ng'obuliri ewaka bwonna butoba tasobola kuvaayo kuwanika kubanga aswala zaala mukyala mukulu naye afuuka ku buliri. Oh my god tekikirizikika bannanga omukutu guli gomu gwa Uganda mu Kamoli bampita Ntambiki Mso ngenda kusaba buladi wange osoko subscribing tusobole okuba ntutambula ffenna mpola ngenda kusaba buladi wange gwanjagala ennyo subscribing osobole okuba nti otambula lwadde olunaku lwaliro kiddamu waliwo olutalo mu famire y'abazaala toto olutalo lulimu maama omukadde ne koja oba anko wano nno olutalo luno kiteebereza okuba nti oba oliawo zaala toto mbu agenda mu maaso n'okuba nti alumba n'obutalekera anko kibumba agenda mu maaso n'okuba nti amulabisa n'okumukola ebyettabbu olunaku lwaleero anko wavudde natugamba nti zaala toto yes agenda talina gwawa kitiibwa avuma buli omu n'okuba nti alabisa buli amuyita mu maaso olunaku lwaleero avudde namugamba nti zaala toto anywa enjaga olumala okunywa enjaga nti emukuba neyefukira mu ngoye agamba nti bwano nno abaana bonna abatata baabwe bagenda mu maaso n'okuba nti abanoonya naye ng'ate zaala abakweka kubanga kwabbira batata baabwe sente kitegeeza okuba nti oba oliawo zaala ono mbu yeryamu ogw'ensimbi era nga kojaawe Uncle Benja ageze mu maaso n'okumulangira okuba nti malaya gwali omwaka oguwedde waliwo olutalo wakati wa Luze Andrew Anderson ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Zaala Toto banono bannamawulire ng'omu akola ku Record TV omulala akola ku NBS TV program bagiyita Uncut kwogata ne SNL Luze Anderson ne Lil Pazo bavayo ne boolesa Zaala Toto gye yali asula mu ghetto n'obulamu obubi era nga baalaga Zaala ng'aliira mu sepiki ne mama obulamu bwe yali alimu tebwali bulungi wano nno kyagenda mu maaso n'okukitegeerako nga Luze Anderson yagenda mu maaso n'okuba nti amulabisa omulimu gwe twasooka okufuna gwali nti Luze yavaayo n'atugamba nga Zaala Toto bwe yamusanga bwe bali malaya yavaayo ne mu kontakiti ze n'amuteekako Zaala Toto malaya wano nno kyagenda mu maaso n'okuba nti tabula Zaala Toto era nga Zaala Toto yavaayo okulabisa Anderson yamuvuma bubi nnyo ddala Anderson yagamba nga bwali omusajja omulokole yavaayo nti olunaku lwe yasanga Zaala Toto yamusanga ku spiiki nga yetunda yeryamu nsimbi nga yagala kugenda ku TV n'okufuuka socialite mpola mpola wano nno kyatandika okuba nti musikiriza kubanga mukyala mukulu amanyikiddwa nga Zaala Toto yafuna omulimu gw'abamaketi ya ku club play mpola mpola bwe yagenda ku club play teyasigala kyekimu Luze yagenda mu maaso n'okuba nti amuconnectinga yes mpola mpola Zaala Toto teyali musanyufu na Luze Andrew Anderson kuvaayo kumugamba nakusevinga contact ye nga bwali malaya wano ne yagenda mu maaso n'okuba nti amuvuma n'okumulabisa era nga yamaliriza nga oba oliawo bamwabiza mpola mpola tugenda tubiraba recently Zaala Toto bwe yalinga ayawukana n'omusajja wamanyikiddwa nga Don Solo yagezaako okumugamba nga bwali omwana wa beach n'avuma maama we era nga yayita musajja mukulu amanyikiddwa nga yes Don Solo Anas mu mubi looks like an Anas mpola mpola kino nno kyagenda mu maaso n'okuba nti kirabika bubi Zaala Toto yagenda mu maaso n'okuba nti ajajingibwa ensi era nga Don Solo yagenda mu maaso n'okuba nti amulabisa bangi batandika okuba nti bakuba mu mpisa ebituli mu mpisa za Zaala Toto olunaku lwaleero lubadde olunaku lwaleero kojaawe avuddeyo natulombojera ensonga nga bwe zitambula mu famire yaabwe
gwe n'atubuulira nga Zara Toto bwatalina mpisa n'atubuulira n'ebikulu ebirala. Zara mukyala mulungi oyo gwe mulaba naye anywa omwenge mbonere Pamela mu mpale n'agamba nti oyo gw'olaba oyo olumala okunywa enjaga afuuka mu mpale afukira n'okwefukira naye Pamela n'okwepamira mpolampola era mbu emifaliso gye waka gyonna gyatoba wabula olw'ensonyi ennyingi ate n'ojjanikira nga sometimes yawaayira abaana. Kino mbadde sikimanyi nze naye nga Uncle Benji yavuddeyo n'abitugamba. Omukutu guli gumu gwa Uganda mu Kamoli Bumpy Tantambi Chimso Rich Boy Maxudi Junior the bad boy anambali moja ngenda kusaba ekintu kimu bloody wange genda maso kupata subscribe ngenda mu maso mpola then bwe mala kusubscribing osobola okufuna amawulire agetta. Bless up, big up on yourself till next time. Bye bye for now.